Atenderezebwe agulumizibwe Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abange obuwangwa mu buwangire bwabo. Ndi kitangaala, mbasindikira ekitangaala. Ndi kwagala, mbasindikira okwagala. Ndi bumu, mbasindikira obumu. Ndi ddembe, mbasindikira eddembe. Mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo neyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Nga Katonda yeetengeredde, oli wa ddembe okubuza omutima gwo ebitakaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Kusaba obisule muguluka, weeyongereyo n'obulamu bwo bwebikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tunakwera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva mu batuuze abaseŋŋendo ez'obukyezi amanyikiddwa nga the Predanians mu Lunyanyembe, nsaba tukole ekikoowe ekya mwoyo, nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate ng'ofulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lye ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu, nedda. Ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano, era amazima gano gakufuula ow'eddembe, otegere nti yeggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu, era nga yeggwe ekkubo, yeggwe mazima, era yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo, obeere bumu wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Sinaakubeera nga ntandika, abasamize mulina oku ebintu ebibabuzaabuza, nga abangi babagamba nti Lubaale atudde ku masiga abiri, nti ag'obutonzi n'obuzaale. Naye mu byaddala Lubaale atudde ku masiga asatu. Kitegera, Lubaale atambulira mu butonzi, Lubaale atambulira mu bubonero, Lubaale atambulira mu buzaale. Obuzaale butudde mu bwakatonda Mukasa ow'amazzi, obutonzi butudde mu bwakiwanuka, then obw'obubonero butudde mu bwamusoke. Mukitegera? So ensonga eno nsaba mugitegeere. Obwakatonda obusatu bwe buvaamu Lubaale ow'enjuyi essatu, kubanga bali abalangira omukaaga, kye twandiise the divine atom, yeekola bakatonda bano abasatu. Abatannaba kuwuliriza musomo "Omutonzi Yaani", mugunoonye ku YouTube. "Omutonzi Yaani", mugunoonye mu YouTube, mujja kubeera nga mutegeera engeri gye nasomesaamu ensomesa manya engeri omutonzi oba gye tuyita abatonzi oba creators, engeri bwe batondamu bakatonda abasatu, osobole okubeera ng'otegeera bulungi Lubaale amasiga asatu naye mwatambulira. Weewaawo, ebbaluwa egenda bweti: Tubalamusizaako mwenna ab'emikwano abaagalwa. Amaanyi mangi nnyo n'ebitonde bingi nnyo birigenda birikola butaweerwa okusobola okubeera nga mudda ku mutendera oguddako eri sseŋŋendo yammwe makyusa n'amayimisibwa. Enkola etandise okubeera nga eteekebwako mu kadde kano. Mmwe ne sseŋŋendo Natimba eri kuyingira olufungo olujja olw'okweyubula, naddala mu nkomekkerezo gw'omwezi guno. Kino kyawangibwa kibasoboseza okusobola okubeera nga mufuna amakyusa agabazza mu ntegeera empya. Abaagalwa, obutambaala obw'enjawulo obuzze bubazibikira amaaso, kano ke kaseera okusobola okubeera nga buggyibwako mu lugendo lwammwe. Okuyimusibwa kuno okw'obutambaala obuzze bubakwatira mu nsi eya wansi, abaagalwa, kigenda bayamba okusobola okubeera nga mufuna ekitangaala okuva mu mugga ogw'obutonzi ogutudde ku sseŋŋendo yammwe. Kino kibayamba okusobola okubeera nga mufuna obutangaavu n'okutegeera n'okumanya. Abaagalwa, ekirooto kijja kutandika okubeera nga kinaabuuka. Kino kibasoboseze okusobola okubeera nga mujjukira emyaliiro emirala. Abaagalwa, kino kiriŋŋanga kuzuukuka kuva mu tulo. Mujja kutandika okubeera nga mufuna ebijjukizo eby'ebikula byammwe oba ebirungo byammwe eby'obutukuvu bwammwe obwannamaddala. Abaagalwa, kino kijja bayamba okweggulirawo eri entegeera yammwe etudde mu kadde akaakaakati. Mukitegera? Ku mutendera guno omuggya, mugenda kubeera nga mufuna kye muyita ebyamagero. Abaagalwa, obulamu bwammwe obwa bulijjo bujja kutandika okubeera nga bukyuka mu makubo agatali ga bulijjo, era obulamu bwammwe bukyuke mu ngeri ey'omuggundu. Abaagalwa, buli kadde mujja kubeera nga mutambulira mu byamagero mu mwaliiro ogw'obwa sseemyaliiro oguteereddwawo. Mukitegera? Mu buwangiro buno, abaagalwa, mujja kutandika okubeera nga mulaba obukulu bwammwe ng'abaana b'abantu mu bulamu, era kibayamba okusobola okubeera nga musiima ekyo ekyabawangibwamu. Kibayamba okusobola okubeera nga mukyusa endaba yammwe mu lugendo lwammwe, kubanga kino kyetaagisibwa nnyo nnyini ddala, naddala okusobola okubeera nga mwezuula n'okubeera nga mwetegeera. Abaagalwa, mufune akadde muyingire mu mitima gyammwe, muyimirire bwantoogo mu busirifu obubatuddemu. Mwe kennyini mweteeketeeke okusobola okubeera nga mufuna eky'okuddibwamu okuva mu mutima gwammwe. Muwulirize okukoowoolebwa okugenda mu maaso nga mudda ebuziba bw'omutima gwammwe ogw'omunda. Mujjukire nga muyita mu mutima kye kigenda okubeera nga kibayamba okubeera nga mugattaganya olutuula olw'entegeera ey'obwakatonda obw'olulubaale oba obwa sserubaale ne nnalubaale akola buli kitonde kyonna, ekyo kye mumanyi ne kye mutamanyi. Tubalaba nga mutambulira mu kitangaala era nga tubaweereza emikisa gyaffe. Yeffe baganda bammwe abassa eŋŋendo ez'obucwezi. Atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe. Akume.